fena alina fe era atugoberera tukweyanza nnyo erinnya nze Mutebi Samuel nga nkola ne Farmers Collection Wakiso Uganda Limited nga tuli nnyo mukulima ebimera eby'enjawulo tulima ebibira ebya kalitunsi tulima emwanyi tulima ebitooke tulima enva endiirwa naddala abo abalina ebifo ebifunda eby'ebibuga tuteerako enva endiirwa n'otambula nazo ate nga byonna tukozesa organic so mpaniriza nnyo nkututeko minimiro yaffe eya Farmers Collection Uganda Limited wano nga wetukolera okusomesa abantu bukya bw'osobola okulima emmwanyi ate era ng'osobola okuteekamu n'ebitooke n'obeera nga osobola okuba ekinyonyi kimu ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu wano wetuli tuli mu kitundu eky'emitiyana nabayitayo okumula oluguudo lwa Hoima Road kwawekera kilomita ziri 14 okuva ku main okutuuka ku kifo kino wetuli wano twasimbawo ekika ky'emmwanyi kya robusta robusta 7 lines abamanyi ebya nasara abamezesa emmwanyi eno ye KR 7 lines ekika ky'emmwanyi kino twakisimba ku spacing twayagala tukozese spacing ya Brazil gibeta Brazilian way of coffee farming style eno mita zibeera 3 ku mita emu kitegeeza mu eka tuyinawo ebikolo by'emmwanyi 13 era mu kifo kino tuyinamu ebitooke byaffe nga bw'obiraba era bituweera ddala emmere nga bw'ogiraba naye ebyo byo tuteekawo fuuti 2 obala fuuti 2 n'oteekawo ekitooke ekitooke kino tukikola tufuba okulaba nga tetukikkiriza kuzaala baana bangi olw'okuba nti nno spacing yaffe eri aye tetwagala kunyigiriza mwanyi yaffe so tulekawo ekitooke tekwasimba nga kizadde omwana ate era ne bwe kibeera nga n'omwana ogwo namba omuzzukulu gwake tuyinza okulaba nga ekitooke kyaffe nga kino kirinawo kiri ekyasimbibwa ekiwana kino ate na kino so ennima eno tenaba tubeerera mbi kubanga tulabira ddala nga gye tugenda tulabayo wano emmwanyi tuli mu myezi 8 egy'obukulu era nga emmwanyi yaffe erabika bulungi so omuntu yenna ng'oli eyo nga wali yagadde okuyiga okulima emmwanyi mu nkola eno wetuli ayagala olisa okuba ng'olina ettaka lyo nga weriryawo tolina ky'olikozesa kubanga ky'olikozesa oba oliawo tekikufunira so tutula ku mmeeza tukuteerako ekintu ekifaanana bwe kiti tukuteerako emmwanyi eno omwaka gumu n'ekitundu tuba tutandika okulaba ku bibala naye tujuwira ddala emyaka ebiri kitundu kw'esatu okubeera nga tunogera ddala emmwanyi eziraga amakungula ag'obuvunaanyizibwa so mu mbeera eyo tubaagala okubeera nga mujja ne tutuula ne mutulaga ettaka oyinza okuba ng'olina ettaka lyawo ne tulaba butya bw'oyinza okubeerako n'ennimiro so ebisale mwetutambuliza emirimu gyaffe kuteesa ne tulaba butya